nkuwaniriza nenkubaza okubanga otwegaseeko ku Lugonvizi Show gyesinzira okubeera ng'otulaba mwebali nnyo mwebalire ddala abali mu bitundu bya Uganda ebyenjawulo abali wabweru wa Uganda mwebali okubanga temuva ku Lugonvizi Show all the time mutukoze obulungi obutali butono mwongedde ekintu okukiwanika nyongero beebaza no bakubiriza okusubscribinga okulikinga okusharinga okucommentinga thank you very much mwebali okubanga mugoberera buli kaseera ne mutava ku program zino nkakasa era ndi musanyufu nti buli kaseera wabeerawo abantu abakyusa obulamu bwabwe n'abakyusa endaba yaabwe ey'ebintu kyekisinga okunsanyusa okulaba nga waliwo omuntu akyusizza endowooza ye n'endaba gy'alabamu ebintu mu bulamu bw'ensi eno ebiseera ebisinga obuwanguzi bw'otuukako bufaanagana endaba gy'olabamu ebintu endaba ye bwebanga ya siringi 5 ogenda kutuuka ku buwanguzi bwa siringi 5 endaba ye bwebanga ya kakadde obuwanguzi ogenda kutuuka ku bwa kakadde endaba ye bwebanga ya bukadde 10 ojja kutuuka ku buwanguzi bwa bukadde 10 bw'olaba ebintu bw'ogenda okufaanana ky'okolerera okubeera kyeweefumitiriza okubeera ky'ogenda okubeera waliwo enjawulo wakati w'okuloota okubeera n'okukolerera okubeera waliwo abaloota obugagga ne batakolerera bugagga ng'obuloota nange ndigaggawalako ensonga yandigaggawalako si kyekikulu biki by'otaddewo ebisobola okutuusa ku bugagga yo gaggawala kwe kuliwa kwewerowoozaako obugagga kyeki nakibagamba nti buli muntu mugagga singa abeera mu baasinga ate buli muntu mwavu singa abeera mu bamusinga kati gwe bugagga ki bw'oluubirira okubeera it has been a by the way naye nga leero lwa Sunday ennaku z'omwezi 10 n'omwezi gwa 10 omwaka 2021 Ssentongo Frederick Lugonvu gemanya gange tubeera mu kataba k'obuwanguzi n'okulemererwa nga weesigama ku mazima n'okufumiitiriza success and failure based on reason and reality obuwanguzi n'amazima obuwanguzi n'okulemererwa nga weesigama ku mazima n'okufumiitiriza kongedde otutambuza kongedde otuzibula obwongo kongedde otuzibula mu ndaba ey'ebintu abantu bangi bampeereza obubaka obunsanyusa nga bulaga nti oba oliawo endaba yaabwe ey'ebintu egenze ekyuka endaba yaabwe ey'ebintu ekyuse mwebale nnyo mwebalire ddala olunaku olwaliro sigenda kutwala kadde kawanvu kubanga n'obudde butambudde njagala tutunuulire we twakoma we tugenda okutandikira twakoma tugenda ku kigambo ekigamba nti enkwatagana gwatwegaseeko olwaliro programu zaffe zonna osobola ozisanga emabega ogenda oddayo mpolampola abantu bangi bangamba nti Mwami Lugonvu naakakulaba omwezi gumu naye kati nkyali ku mulimu gwa kuwuliriza programu waliwo n'abeera nga yakawulira 2 naga Mwami Lugonvu nga nkyuse nnyo n'omuga nti zonna ziwulirize ozimaleyo naye nga twegaseeko olwaliro mu katabo kano ak'obuwanguzi n'okulemererwa obutabo gye buli eno tuli ku episode ya 6 twakafuna episode 5 emabega eno episode ya 6 oba kitundu kya 6 n'olwekyo njagala kubanga tutandikira we twakoma ku kigambo ekigamba nti enkwatagana oba omutwe ogugamba nti enkwatagana embeera y'omuntu nga bw'awulira ku mutima kye kimu ku bunafu bw'abantu abalemererwa buli kimu bakikola nga bagoberera mitima gyabwe kakibenga kikwatagana ku nkolagana n'abantu omuntu omwavu bw'agwa mu mukwano ayagala nnyo n'atuuka n'okuyita weyandikomye era nga bangi bafundikira gye babadde bayita emikwano ate nga gye basudde mu ntata kino ebiseera ebisinga kisibuka ku kubeera nti babeera balemereddwa mu buli kimu nga kati ensi ebalabanga abatalina mulamwa kye bakola singa babaako ne ke bafunyeewo konna kagubeerenga mukwano bakwasaako ebiri olw'okutya okugufiirwa emitima gyabwe gituuka ekiseera ne gigonda ekivaamu kukola nsobi olwo ne bafundikira nga n'akatono ke balina kabatwaliddwako omwavu aba ne laavu waliwo yanga nti abagagga tebalina mukwano si nti tebalina mukwano wabula abagagga bavaliwenga obudde bwabwe kizibu nnyo kera ku makya okujja omugagga ku mirimu gy'omugagga tugende tumale wiiki namba nga tuzunga tuli ku outing naye ate omwavu omuggyako ekikwetaagisa kiri kimu mugamba nti ze tunaalya weeziri era tolowooza nti abantu abasinga okupaatinga be bagagga tulowooza nti abantu abasinga okukuba zipaate buli weekend ng'alina paate buli kaseera abeera mu bbaala nti be bagagga no
omugagga afunayo kadde n'anywa ne banne bwe badiscussinga business naye mufuna mpola agenda mu biwoggana bimwerabiza ebizibu. Abantu abalemererwa babeera n'obwagazi bungi obwa ssente. Wuliriza, abantu abalemererwa baba n'obwagazi bungi obwa ssente. Bwe bazikwatako tebaagala zibaveeko era tebalowooza ku kyakuzisiga mu kintu kyonna kusobola kubanga zizaala amagoba. Y'ensonga lwaki osanga omuntu ng'ayina akakadde naye ng'akakuukulira ng'alaba ng'ayina akawumbi nga ne bw'omugamba nti baako kyozikolamu ng'akubuuza nti zife. Ekibuuzo ekiriwo nti bw'onaatereka akakadde osobola okaterekera emyaka 10? Yes. Bw'oba okaterekedde emyaka 10 olowooza nti akakadde kikagula olwaliro mu myaka 10 kanaba kakyakigula? Ansi eri nno. Naye atugambye abantu abalemererwa baba n'obwagazi bungi obwa ssente. Bwe bazikwatako tebaagala zibaveeko era tebalowooza ku kyakuzisiga mu kintu kyonna kusobola kuzaala magoba. Beerabira nti ssente enkalu ne bw'oba oyina nnyingi zitya teziba na muwendo. Ebintu bye tukola nga tukutte ku ssente buli omu asaanidde okukimanya nti bye bizifuula ez'omuwendo. Kizibu nnyo okugamba nti Lugonva alina ssente olw'okubonda bina ekisawo kyazo. Obugagga tebuli mu ssente enkalu, obugagga buli mu bintu by'okoze mu ezo ssente. Tosobola kumbatiza nti oyo mugagga nga tondaga faamu gy'alina. Tosobola kumbatiza nti oyo mugagga nga tondaze ennyumba gy'alina. Tosobola kumbatiza nti oyo mugagga nga tondaze kampuni z'alina naye nga nti oyo gula batagwebwako kakadde. Era abantu bangi tubalabye gye tukolera nawa ng'omusaala nga bw'agufuna agupokera ku akawunti n'omusanga nga ku akawunti alinako obukadde nga 15 naye nga bw'omubuuza nti owange singa bagoba ku mulimu obukadde 15 busobola okuliisa emyaka 10 nti apaana. Lwaki totandika n'ako akasente k'olina kw'otuutira ewamu obeeko ky'okakolamu kizaale? Saagala olowooze ng'eyalemererwa. Ssente ziba za muwendo nnyo nga zirina zikozesezza okuzaala amagoba naye ekyennaku bangi ku bantu abalemererwa ate bo ebintu babiraba bulala. Baziraba ng'ekintu ekyokweyambisa okusobola okwetuusaako ebyetaago byabwe ebya bulijjo era awo tebatera kusukkawo. Muganda wange ompulira? Kankuddiremu akantu kano oyinza okuba tokawulidde. Nkakuddiremu. Ssente ziba za muwendo nnyo nga zirina zikozesezza okuzaala amagoba naye ekyennaku bangi ku bantu abalemererwa ate bo ate bo ebintu babiraba bulala. Baziraba ng'ekintu ekyokweyambisa okusobola okwetuusaako ebyetaago byabwe ebya bulijjo era awo tebatera kusukkawo. Abantu bangi obasanga nga bw'afuna akakadde atandika okukatemaatema nga akatemeratemera ebyetaago. Wabula akakadde tolina katemeratemera byetaago, olina katemeratemera investment. Ogenda kazza mu ki? Omuntu yenna ng'olya ku musaala ogenze olina kulya ku magoba agazaaliddwa ekyo kye wassaamu ssente ze ez'omusaala. Buli musaala gw'ofuna olina kuba ng'olina w'ogunnyika. Gy'ogunnyika ne guzaala. Bwe guzaala kye guzadde ky'olyako, tolya ku musaala. Kubanga bw'olya ku musaala akaseera kagenda kutuuka nga tokyalina musaala naye ng'ekintu kye wantandisiza omusaala ate omusaala wagulya. Tweyongereyo. Kambaddiremu akantu kano abali ku Lugonvizi Show. Abantu abalemererwa babeera n'obwagazi bungi obwa ssente. Bwe bazikwatako tebaagala zibaveeko era tebalowooza ku kyakuzisiga mu kintu kyonna okusobola okuzaala amagoba. Beerabira nti ssente enkalu ne bw'oba olina nnyingi zitya teziba na muwendo. Ebintu bye tukola nga tukutte ku ssente buli omu asaanidde okukimanya nti bye bizifuula ez'omuwendo. By'okoze mu ssente z'ofuna bye bikulu. Ssente z'ofuna si kyekikulu. Nakugamba nti you have not to jubilate. You have not organized for parties kubanga baakwongeza omusaala. Organize for parties ng'otulaga by'okoze mu musaala gwe baakwongeza. Toyina kujaganya kubanga baakuwadde obwa manager. Olina kujaganya kubanga obwa manager olina by'obukozeemu.
abantu tebatujajingira ku kye tuli kati batujajingira ku nkya y'ekyo kye tuli kati nti yi naye omusajja oyo yali ow'amaanyi. Ensonga enkulu teri mu kuba nti wajja mu Kampala. Ensonga enkulu eri mu kuba nti kikyojje mu Kampala. Ensonga enkulu teri ku kyakuba nti walinnya wakeera ku makya n'olinnya ennyonyi n'ova mu Uganda n'ogenda mu mawanga ag'ebweru. Ensonga enkulu eri mu kyakuba nti ebweru oggyeyo ki. Bw'obanga ebweru oggyeyo kuweerera baana, kuliisa bazadde bo, kusasula nnyumba na kusomesaako na kukola biki, weetaaga kusabira. Ensonga enkulu teri mu kuba nti wakeera ku makya n'osoma nnyo n'otikkirwa diguli n'ofuna masters. Awo si we wali ensonga enkulu. Era amatikkira obubaga tebwandibadde ku matikkira, obubaga bwandibadde ku ekyo ky'otuuseeko oluvannyuma lw'okutikkirwa. Kubanga tulabye bangi abatikkiddwa ne batafuna mirimu. Kyokka wadde era ng'omaze okufuna omulimu, awo si we wandibadde akabaga. Kubanga tulabye bangi abafunye emirimu ne batabaako kye bajjayo ate nga baasoma. Akabaga kandibadde ku ki ky'ojje mu mulimu ogwo gwe wafuna olw'okusoma kwe wasoma. Tuli ffenna. Ekikulu kyandibadde ku ki ky'okoze mu musaala ogwo gw'osasulwa mu mulimu, omulimu gwe wafuna olw'okusoma kwe wasoma. Naye abasinga olutikirwa ng'akola akabaga. Wayita ebbanga tuno ng'omusanga atudde, oluzungu ng'alufuuweeta, abeerawo kuwakanya boogedde, mwe lwakuba temwasoma gwe yasoma kikyolaga. Obasanga ku byalo nga baliwo kuwakanya gwe lwakuba tewasoma. Kati gwe no ekibasumbuwa butasoma, gwe ekitakusumbuwa kati gwe ekikusoma. Mwe abaasoma ennyo mugamba nnyo abantu nti oyo ekimusumbuwa teyasoma, kyekimusumbuwa. Ate muweerere ku baana. Naye bwe mubanga mutugamba okuweerera ku baana bafuuke bafeeriya nga mmwe, abaffe batuuse obutasoma. Osanga oli ng'ali ku kyalo nga talina kyalina, naye nga mulungi nnyo mu kwajowenga n'okuzala w'abalala. Kati olaba ekimusumbuwa kirya ki? Butasomaako. Naye singa yasoma teyandibadde mu mbeera eyo. Muweerere ku baana. Naye gwatugamba nti oli ekimusumbuwa butasoma, oli mu kumwajiwengako kubanga bamufeza obukadde 2 nga gwe olina mpale 3 ze banaakuferako. Fine. Obutasoma bwamuleetedde okumufera obukadde 2 bwe yakola mu butasoma. Naye gwe okusoma kwe tekukusobozza wadde kufuna bukadde 2 bw'osobola okukuuma. Kati ntwala ani? Kaŋŋende n'oli akolawo wakirize babba okusinga okubeera owe yasoma nga tolina kyolaga. Ekikulu tekiri mu diguli gye wafuna, ekikulu tekiri mu PhD gy'olina, ekikulu kiri mu ki ky'otulagako ekikalu ky'ofunye mu mpapula z'obuyigirize. Obuyigirize bwa mu bbanga, obuyigirize bwa bigambo na mpapula, naye ffe tutunulira bikulu by'okoze mu buyigirize. Tosobola kunyumiza nti omusajja waawo dokita, nti omusajja waawo wa masters, naye ng'ate apangisa ku apartment. Era bwe ngamba nti egolaba wa PhD nga nkubuza nti ezo apartment zize ntya? Ogenda okunonya apartment zapangisaako. Era oga nti oyo golaba wa PhD, abo abasajja baasoma. Okimanyi nti apartment egipangisa kakadde kamu n'ekitundu nti naye apartment y'akakadde akamu n'ekitundu gy'apangisa nannyiniyo wa kyamukaaga. Obuyigirize tebwakuyamba. Temwegeziwaza. Sibagaana kusoma, naye musevaliyo mu kusoma. Sibagaana kutikkirwa, naye okutikkirwa okw'okudda mu kwajiwenga ku byalo n'okwogera enzungu ku byalo n'okugamba nti omuzungu azze muyite gundi yasoma gy'atutaputire nga gw'oli interpreter. Olabyewo interpreter omugagga. I'm sorry to say this. Babeerako ku kyalo nga bo ani azze nti Muswahili Munnakenya nti muyite gundi. Kati ebyo biki byagamba badde atugamba wano nga tubitegeera. Kankubuulire, nze mulimu lw'entambula n'eŋŋende ne baamunaanika, oluusi n'eŋŋende e Bugerere waliyo ennaanansi, Abannakenya be bazigula. Omusajja aba n'omusiri gwe ogw'ennaanansi nga gwayiika ezi oba yiika 10 nga talina A, talina B, talina C. Mpuliriza bulungi. Talina A, talina B, talina C.
Omunakenya najja ayagala ennaanansi ze kubanga Abannakenya kati basinga ozzigula. Omunakenya amanyi Oluzungu. Omunakenya amanyi Oluswayiri. Ono mulimi tamanyi Luzungu. Omulimi tamanyi Luswayiri. Natandika habari za leo. Wewe iko mzuri. Mimi natoka kwa Kenya. Mimi nataka kununua nanansi zako. Wewe nanansi waziita pate mu Kiswahili simanyi. Nanansi zako hii ya pesa ngapi? Sasa kakati ono gwabigamba tabikola ki tabitegeera. Era olumaliza nga baga nti muyite gundi yategeera Oluswayiri nga bagenda bamujja mu station yabeerawo okulinda baana ataputira. Nga bamujja mu station nga nti ono abadde agamba zegula nanansi. Omusiri guno ogumuguzamu obukadde 3 amugamba akola obukadde 4. Yanasema milioni 8. Patia mwambie milioni 3 na nusu ndoza bakyogera 3 na nusu. Ngaga nti agambye akuwa 3 mu 5. Jakola 3 mu 7. Agambye 3 mu 7 tyoke hakuna shida. Agambye twali uzibu. Sente bazikuwere wanoba. Nti bazimpe zange nga bamuwa obukadde 3 mu 7. Okubanga tomanyi lulimi tekikujjeeko kikyo. Obukadde 3 mu 7 ngono interpreter bamuwe emitwalo 10 omanyi bwagamba. Muwerera abaana. Muwerera abaana. Okimanyi nti mbaddewo eddakiika eje 10 yange lirino. Kwogera bwogezi bigambo lw'okuba tamanyi Luzungu 10 yange lirino. Mpayo ne yaggine saawo. Ofunye 10 neweerabidde nti yafunye obukadde 3 mu 7. Okusoma ko kuli value yabo ya mitwalo 10. Oba twatuuseeyo ddi eyo naye ategedde. Kituzaayo nti kyofunye, omulimo gw'ofunye, obuyigirize bw'olina, omulimo gw'wafuna ku kyeyo gye walinnya si kyekikulu. Era tewewaanira ku bantu nti gwe ennyonyi wazifuula bugaali. Mu kufuula ennyonyi obugaali kikyofunyeemu kyekikulu. Omuntu eyalemererwa bw'afuna ekintu aba tayagala kukyejjako. Aba yeeraliikirira okukifiirwa okutuuka mu mbeera nti ne bw'abaawo ayagala okukimugulako, ne bw'abanga akubisamu emirundi 2 sente ze yakigula tasobola kukimuguza. Oba nammwe mukimanyi ekintu ekyo. Abantu abaavu mugamba nti omugaggaze ayagala akayumba omuguzewo obukatu kali ku fuuti 2 ku 3 kali wabigi akuwa obukadde 4 ogenda ogule wala nti ani gwomanyira bagambye ko nti ntunda ye nga mumanyira mugenda mugule walala nasigala mu kayumba kake ekinako paka city council ojja nega nti kyayagala buyumba obwo mu kibuga nga ne yali amugula takyamugula. Aba yeeraliikirira okukifiirwa okutuuka mu mbeera nti ne bw'abanga waliwo ayagala okukimugulako ne bw'aba akubisaamu emirundi 2 sente ze yakigula tasobola kukimuguza. Nze kambagulire jange ennyumba yange okubisaamu emirundi 3 nga ndaba mpita njikuguza ne ngenda nzimbe walala. Businessman yenna bw'aba aba real estate batandika kutunda nyumba zaabwe. Mbaze ennyumba njimaliddeko obukadde 2.5 gwe ngamba mpa obukadde 3.5 lwaki sijiguza ne ngenda nzimbe endala. Singa nzuula nti mpita omuntu yenna anaafuna olina kubeera ngoga nti naye wano mpitawo kasita ozuula ng'oyitawo genda. Abeera n'okutya nti agenda kufiirwa ekintu kyekyo singa akitunda tafuna nakadde kalowooza ku magoba ge yandifunye ng'akitunze. Mwami Amesigundu zino ze zimu ku nsonga lwaki abalemererwa babeera mu mbeera ey'obwavu ne babuyaaniraawo ebbanga lyonna. Omuntu eyalemererwa bw'aba n'akantu konna abeera akaagala n'omutima gwe gwonna era bwe batyo ne bwe gutuuka ku mbeera ey'okulemererwa atuuka ekiseera n'awulira mu mativu n'embeera gy'ayitamu. Omuntu ekikulu kino agamba nti omuntu ekikulu kino buli kadde aba agezaako nnyo okwesamba embeera eyinza okumutuusa ku buwanguzi mu bulamu bwe wadde okumubbulula mu bwavu era baba nenge efutwa n'obukyayi eri abawanguzi.
Mama sirabangayo mwava atayinange sirabangayo mwava atayina futwa sirabangayo mwami atayina buchayi sirabangayo mwava atayina butagaliza buli lwolirabanga omuntu atayagaliza omuntu azimba akatimo olw'okuba gundi afunye kabonero ka bwavu mu mutima gwo kabonero ka bwavu mu mutima gwo kankikuddiremu omuntu ekikula kino buli kadde aba agezaako nnyo okwesamba embeera eyinza okumutuusa ku buwanguzi mu bulamu bwe wadde okumubuula mu bwavu era babeera n'engeri efutwa n'obukyayi eri abawanguzi buli lwalaba amuyiseeko tamubuuza nti wakikola otya okutuuka wooli awo akyawa mukyawe n'akyawa n'ebyo byafunye abaalemererwa babeera n'obukyayi obutagambika ku bannaabwe abawanguzi nti basobola okukola kyonna kye basobola okubalengeza oba okubanafuya omuntu gwe waleka mu kyalo n'ojja mu Kampala bw'akulaba ngozeeyo mu kyalo n'ositula ekizimbe bw'oba mukazi nga nti nze namusanga malaaya yeetunda bw'oba ng'ositudde ekizimbe nga nti yazijja mu mayembe bw'oba ng'ositudde ekizimbe baganda be bamuwampe bw'oba ng'olina ky'okoze eri yamala kutundayo bateekawo embeera yonna ey'okkunafuya n'okulaga nti olina kye waakoze ng'obabuuza nti kale sirina kye naakoze naye mmwe kiki kye mukoze mutunulire abantu abo tewali muntu mugagga adda ku munne n'alengeza wabula abaavu ye muntu alengera eyaguze emmotoka nagani ekyaguze kibaafu ne tofiri teyakyegobaako ennaku ezo gw'omanyi baagula ne batunda gwe wagula eriwa n'ogitunda aguze kibaafu gw'ataagula kibaafu wagula ki omuntu ali kagaali tolina gaatisi zige yalina pikipiki omuntu wa pikipiki talina gaatisi zige yaguze emmotoka naye obasanga nnyo olw'oku tulina we twali ku galagi omuvubuka n'aleta kisupakabu nga kikadde n'omulala ng'alinawo bokisa yaawo bali baze ku saavisi nga tuli awo tunyumya owa bokisa bwe yatambula n'agenda owa supakabu n'atandika nga kikadde n'atubulira nga bwe babivugavuga edda agapiki temuli oyo golabwe entandika eyange tansooka Masaka ebyo bijijiji eno supakabu n'agikuba ne ku mutto eno gyolaba piki eno piki twalinansa naawe eno piki nanyumyanga bwe bavugavuga edda bibokisa bwe bitaliimu kantu bwe bitawangaala tebiriimu gundi kale fine bibokisa tebiwangaala era supakabu mpangazi yali safuta era safuta mpangazi naye owange ogamba sike kaseera ofuneyo kumpi empangazi kale fine ebimotoka kyeyaguze kibi kinywa nnyo tekiwangaala abakigula bonna bakyegobako naye olowooza sike kaseera gwageyo abaguze emotoka ng'oli kagaali ofuneyo ku gaali empya waakiri wangi olowooza sike kaseera abantu abaalemererwa babeera n'obudde bungi okulengeza abalina bwe batuuse babeera n'obudde bungi okulengera zi negative eziri ku bannaabwe abaliko bwe batuuse omuntu eyadibira ku lujja buli lwalaba akoze embaga alengera omutimbi bw'atali mulungi buli lwalaba akoze embaga alengera olugoye lwayambadde nga bwe luli olwalayisi ekyo kigomesi kyakyusirizamu nze mbimanyi ebyo mulamu wange byakolamu mulamu wo byakolamu naye alikuwaayo ddi naawe lw'onaakola embaga yo omuntu eyadibira ku lujja alengera nga bw'oleese ekisajja ekibi nzaako nkatwalawa nfe obwomu olimba mwana wa taata teweekaza abaalemererwa balengera nnyo obunafu bw'abaliko we batuuse eyalemera mu kyalo bw'alengera agenze mu Kampala olaba abadde aboyaanira kuno era bajja kuzza mulambo babibagambye baganda bange ne banyinaze nga mugenda ebweru nti mugenda kusaanawo bagenda kuzza mirambo bagenda kukola ki abo bafeeriya temutya enjogera y'abafeeriya yeeyo nze ngibagamba n'omukulu wa Miss Kigundu agigambye akikugambye atya agigambye atya
zino ze zimu ku nsonga lwaki abaalemerwa babeera mu mbeera ey'obwavu ne babuyaanira omwo ebbanga lyonna. Omuntu yalemererwa bw'aba n'akantu konna abeera akaagala n'omutima gwe gwonna, era bwe batyo ne bwegutuuka ku mbeera ey'okulemererwa atuuka ekiseera n'awulira nga mumativu n'embeera gy'ayitamu. Omuntu ekikola kino buli kadde aba agezaako nnyo okwesamba embeera eyinza okumutuusa ku buwanguzi mu bulamu bwe wadde okumubbulula mu bwavu, era babeera n'enge, babeera n'effutwa, babeera n'obukyayi eri abawanguzi. Abaalemerwa babeera n'obukyayi obutagambika ku bannaabwe abawanguzi nti basobola okukola kyonna kye basobola okubalengeza oba okubanafuya. Abaalemererwa nga babeera ne palapase. Nze kankubuulire, tewali muntu mugagga alina budde bukwata namba za mmotoka ez'abalala. Tewali muntu alina mmotoka alina budde kumanya mmotoka ya gundi evuuma etya, kubanga naye tamanyi bwevuuma. Naye okimanyi nti wadde tomanyi mmotoka yo bwevuuma, abaalemererwa ku kyalo bagimanyi. Obeera inaga nti eyo ya gundi, naye wulira bwetokota. Wulira bwetokota, etokota bubi. Ogumotoka gukanka budde gwonna taguwa service. Naawe akagaaliko kawe ku service muganda wange. Ovugira mukaita kakongolijjo? Kakunku. Ovugira kakunku. Entebe yubuse eweddewo. Omuti baagwokya. Ogeyo w'emmotoka nga bw'atagiwa service. Naawe akagaaliko tubadde tusaba nti kawe ku service. Noonye nno we tukomye emboozi yaffe tuwomere. Wawano ndabyewo. Baboogerera, si byenva okubagamba, baboogerera ebikikinike. Wulira wano, kale wenva okwogera. Baboogerera ebikikinike omuli sente sizize. Ekyo temukiwulirangako. Tewali mugagga ayogera ku mugagga munne nti eyo sente sizize. Abaavu ffe tugamba abala nti eyo sizize. Era n'obala n'emyaka gy'alina n'obuuza yabikola atya. Nange nja kubuuza nti ku myaka ana gy'olina okikoze otya okubeera mu mbeera y'obwavu. Ng'aliwo abasatu abaziina. Nga gw'okya abala abalina asatu abalina ebizimbe. Gw'owaana alemeddwa okuzimba yo wadde olemedde mu bupangisa, kiki ekyakutuukako? Baboogerera ebikikinike omuli sente sizize, ago mabanja ga banka. Ago mabanja ga banka mweyeyagalira sente neewole naawe. Gwirinda bwe banaabisika, nze nkubuulidde. Linda bwe banaabisika ajja bakuyita kola ki? Ajja kubolooga. Mubalira n'abantu zirooni ze balina ezali mu ssente za banka, ezo sizize, ebyo ebizimbi bajja bitwala. Nno nze kati ababagagga mmanyi enkola yabwe mbabeeramu nnyo. Muganda wange obabeeramu nnyo naye nga gwe tobafaanana. Nze abagagga mbabeeramu nnyo. Agenda mu banka n'asinga kino ekizimbe ne bamuwa ssente n'azimba kiri, ogenda okwekanga ku bizimbe byonna by'alina ekiriko ng'ekituufu kiri kimu ekiki, ebisigadde nga biri mu banka. Mbabeeramu nnyo mbamanyi. Nze tosobolina kyosobola kunimba ku mugagga. Naye gwe nga embeera yo tekyuka. Mwana wa taata, oyina by'omanyi bingi ku bagagga era obabaddemu nnyo. Bw'otandika okubatutula buli omu omanyi gye yazimba, omanyi ne banka gye yazijja, naye gwe oli ekyusaako ddi waakiri otuuke mu makkati gaabwe. Oluvaawo nga mugamba boogera bubi. Ago mabanja ga banka bannabyabufuzi oyo be bamukozesa. Wulira akantu kano. Baboogerera ebikikinike omuli ssente sizize, ago mabanja ga banka mweyeyagalira. Bannabyabufuzi oyo be bamukozesa oba okukiteekawo nti oyo ali mu lugendo akadde konna agenda kugwa. Okimanyi nti abanafu be basinga okumanya abali waggulu be bagenda okugwa.
bebasinga okumanya bagenda okubawa ebyobugagga byabwe naye gwe banaabo waki ekikyo suuka agenda kugwa ali mu lugendo guno omwaka tagumalaako nze mbabuulidde bagenda kubitwala temulaba bwali takyalya tomulaba bwakoze amasimu nze ngawulira nga bagamukubira bye mubeeramu tewali kiwa bantu kikula kino ssanyu ng'okulaba omuwanguzi ng'ebintu bimutabuseeko agenda kugwa abantu abasirusiru era abaavu mu mitima mu ndowooza ne mu byenfuna byabwe basanyukira nnyo agwa era kyova olaba buli kaseera babeera n'obusungu ku kulaba alinnye eddaala buli kaseera babeera n'essanyu ku kulaba abadde waggulu ng'agudde kibawa essanyu kankuddiremu ensonga eno tewali kiwa bantu kikula kino ssanyu ng'okulaba omuwanguzi ng'ebintu bimutabuseeko agenda kugwa bavumu nnyo nti basobola n'okujweteka ku muntu ebigambo bamatize emitima gyabwe nti ddala kye baagaliza omuntu oyo era bwe kiri akumutegedde kye bakola akeera ku makya naga nti nze nagamba takyalimu walaba emmotoka eyagenza waggulu awo nti yaani agivuga tewaddeko yugi nti mujja kakasa nze nabadde mpitawo omusajja yakubye oli omu namuga nkuwaddemu ez'ogwo batuuka okulimba emitima gyabwe bamatize kiri nti tokyalina ssente tomulaba bw'atambulira kati Kaspasio eyavuganga Prado ali Kaspasio nze nabagamba teyajjangayo n'agula soda n'akola ki buli kimu akyabigula bakuretingawo embeera ne beematiza mu mitima gyabwe bo bennyini be basooka okwematiza nti ddala ogudde oweddewo wadde tunnakiraga mu bikolwa bo balina okuretingawo embeera ne bagiguza n'abalala nti oyo agenze yaweddewo tewali kiwa bantu kikula kino ssanyu ng'okulaba omuwanguzi ng'ebintu bimutabuseeko agenda kugwa bavumu nnyo nti basobola n'okujweteka ku muntu ebigambo bamatize emitima gyabwe nti ddala kye baagaliza omuntu oyo era bwe kiri obwo obukyayi obw'enkulaakulana abantu abaalemererwa bwe baba nabwo ku bannaabwe abawanguzi yemu ku nsonga lwaki balemu okulowooza n'okutambulira ku mulamwa ogw'okweyongerako omuntu addira obudde bwe bwonna bw'alina n'abumalira ku bitamukwatako n'afundikira nga tasobola kutegeera na kulowooza ku bimusobozesa ng'omuntu ekyandimuyambye okusalira ebizibu bye amagezi omala obudde bungi ng'omenya abagagga abalina ebizimbe ebitali byabwe omala obudde bungi ng'omenya abagagga abagenda mu nnyanja omala obudde bungi ng'omenya abagagga abalina ebyobugagga ebigenda okutwalibwa zi banka naye oba obudde bw'omala lwaki tobumala nga weebuuza nti ogenda kusobola otya okujja omwana w'omusomero emitwalo 3 gye bamubanja omutwaleko muli obukadde 3 obwo obudde bw'omala ng'omenya abagagga abagenda okusaanawo lwaki tobumala nga weefumiitiriza ku biki by'osobola okukola okuva mu muzigo gw'omazeemu emyaka tumala obudde bungi nga tugeya abantu abatatukwatako n'okutegeeza nga bwe bagudde obufumbo bw'oyo bwagaana omaze obudde bungi ng'olengeza obufumbo bw'abalala oyo omukyala we yamukyawa oyo bba we yamukyawa obwo obudde bumale ng'onoonya n'akuwasa wangi bumale ng'onoonya n'akuwasa oyo gwolaba afumbira ku miggo kakazi katukonna kawulubadde bakubaako obudde bw'omala ng'olingiriza amaka g'abalanga babakuba bumale nga weeseetinga onoonye ki ekyakulemesa okufuna omusajja eyo nsonga ya nkizo mu kusalawo ku muntu anaatuuka ku buwanguzi n'anaalemererwa abantu abaalemererwa ebbanga lyonna omulaka baguteeka ku bitabakwatako ebizibu byabwe ne babisuula mu ggulu ekyo badde okimanyi bamala obudde bungi nga baleka emmere esiiriira bawunyirize ofumba ki ng'eyaabwe esiiriira abantu abawanguzi ate bo balina enjawulo kubanga tebeesibaako nnyo bintu tebaba na mukwano ku byo guyinza kubakosa ku mutima era bwe batyo
ne bagutuuka ku nkolagana n'abantu bwe babeera buli kadde babeera balowooza ku kintu kimu buwanguzi tebemalira nnyo ku bintu bya kinyumo. Omuntu omwavu omukazi amukyawa n'ayokya ennyumba. Kizibu nnyo omuntu omugagga omukazi okumukyawa n'akutuka. Abantu abasinga okwetuga olw'omukwano babeera baavu. Si lwakuba abagagga tebalina mukwano naye balina omukwano ogw'ekigero. Omuntu omwavu mufuna mpola. Omukazi amukyawa n'atambula ekyalo kyonna ng'awunnuuna, n'atambula ekyalo kyonna ng'alogootana, ensi n'emutama, n'akuba amasimu eno n'akuba amasimu eri mu muneegayirireko mukole bwe muti. Omugagga bamugamba buga nti mukazi wonno yagambye afulumyemu agenze. Adeo jangu ono bwe yabadde agenda yagambye atya. Yabadde wano n'ayogera bingi simanyi okola ki nankani bw'oneetereza anadda yagenze na biki. Yatisaawo ensawo ze n'afulumya emmotoka eyadde abo kabini n'avuga n'agenda n'agamba n'omukozi oyo nti simanya oba yamugambye agenda muweereza ebintu ebirala byatutte byalese. Yagenze essaawa nga mmeka? Ssaawa nga 6 ogw'emisana ntya? Okay, kale genda. Buuza omugagga zaako ki? Yesalo Mr. Lubega mbadde gamba nti ennyumba eyo gye mwagitunuza wakyamu. Nyina ebinsumbuwa ennaku zino saagala nammwe mumpangulule. Wadde ng'alina ebimusumbuwa eby'omukwano tebiyimiriza kizimbe genda mu maaso. Hello, kakati Bwana Yusufu, njagala ebyapa ebyo bibeere nga bivuddeyo mu bbanga lya myezi 2 ekinene. Abasajja tebakandaliriza bwe batyo. Saagala nawe ompangulule. Tekimuggyako kubanga alumiddwa naye tagenda kyesibako. Era w'omanyira nti boosi wammwe alina ekimusumbuwa ayomba nnyo ng'abayombesa ku mulimu. Omwavu nga obufumbo bwaganye ava ku mulimu takola. Mufuna omugagga nga mukazi yagenze n'agenda ayombesa abakozi n'obusungu bw'omukazi okgenda naye ng'emirimu tegiyimiridde. Ate bakola nnyo kubanga bassa abakozi baabwe ku pressure mu kaseera ak'okusoomoozebwa. Mufuna mpola ng'omukazi yagenze asaba liivu era ne mu liivu n'assaamu nti allow me to first sort my family issues ez'omukazi okugenda. Omuntu yenna atuuka okujulira okwewa obuto olw'okuba bbawo yakukyaye. Omuntu yenna atuuka okujulira okwewa obuto kubanga omukazi yakukyaye. Obwo obudde bumale ng'okola okuzula biki ebyamukukyayisizza. Bwe bubeera nga yakukyaye lwa bwavu kola nnyo ofune ssente omuyiseeko bbenzo bwa nti oli otya obadde oddako wa oli otya ennaku zino mbadde njagala nkuweeyo 5. Bw'osanga omukazi yakukyawa olw'obwavu musuulire nga ye eky'ekkumi aliyeko. Ogendagana naye lugovu oli mujoze mulage nti munnaye atera buzibu. Era nze nsaasira nnyo abantu abakyawagana n'abaagalwa baabwe ne balufuula olutalo mbuwaayise siyitawo. Omugagga babeera bakyawagana ne babayita ku mukolo. Nze mbirabira ku baganda bange Baidi Kenzo ne Rema. Tebalina na budde bweyogerako, tebayinaako na lutalo naye ffe abaava babawagira ffe tubeera twesusa. Mbuze ndi tiimu Rema, nze ndi tiimu Kenzo Bwongo. Babayita ku mukolo gwe gumu Rema n'ayimba nga Kenzo azina. Tekitegeeza nti baddiŋŋanye, waliwo ebitatumalira budde. Ku muntu omugagga mu mutima ekiyise kiba kiyise. Babayita ku mukolo gumu n'omukazi bwe mwakyawagana n'oyogera n'okugeresa n'ogeresa n'akuba n'engalo n'ayogera n'omukubira engalo naye keera ku makya ku mukolo oguliko abaavu abaakyawagana abeera kaakali konna engera akapale anti munnange yagamba ffe tetumanyi kwoza obeera olingiriza bya kaakali engera no eyo ye life y'abaavu
yaifu y'abaavu abagagga bwe kigenda kigenze mukyawagana n'asigala ng'akitadde nga mwakyawagana naye ng'omukazi asobola n'omukubira ku simu n'amugamba nti bitambula bulungi n'amuwa obukadde obuna kubanga alina abaana be kitegeeza otandise okugaggawala mu mutima era buli lw'oliraba ng'omukazi yenna aga nti nze akasajja ako kantama we kayise siyitawo abamwavu ate obwavu tebuba bwa ssente zokka ne mu mutima ne mu bikolwa obwavu butandikira mu bikolwa na mutima ensawo neddako twakomyewa abantu abawanguzi ate bo awo twamazeewo buli kadde babeera balowooza ku kintu kimu buwanguzi tebeemalira nnyo ku bintu bya kinyumo si baagazi nnyo babyamizannyo si baagazi nnyo babyamizannyo ebibanda by'omupiira abatera okubigendamu kankomaawo nze omu ku bo mubamu omugagga agendamu naye batono omupiira tegumujja ku mulimu naye omusajja asimba boda n'agenda alaba Chelsea ng'ezannya Man U n'asimba boda n'alaba Chelsea ng'ezannya Man U ow'ekikomanda nnyoka 12 n'akandawo paketi emu kubanga Arsenal egenda kuzannya Liverpool si baagazi nnyo babyamizannyo tebatera kugenda ku mikolo ebintu ebyebbinu bo babirabanga byakuba malako mirembe si balungi mu kukuuma mikwano gitabagasa ekyo mukitegeere ebiseera ebisinga bakyala baabwe oba abaami baabwe tebaba basanyufu olw'enneeyisa zaabwe kubanga obudde bw'amaka gaabwe babeera na butono ddala kyokka nga ate balungi nnyo bwe gutuuka mu kyokulabirira amaka gaabwe ontegedde obudde bw'amaka gaabwe babeera na butono naye balungi nnyo okulabirira amaka gaabwe omuntu omwavu abeera n'obudde bungi n'omukwano mungi eri mukazi we era basobola okwerekereza n'obutasasula school fees basobola n'okujja ku kapito w'akaduuka kaabwe ne bagenda babiri balabe David Lutalo ng'ayimba era ne basanyuka nnyo n'okumufuuwa ne bamufuuwa kizibu nnyo omukazi w'omwavu okujula omukwano kyova olabaga nti TV y'omwavu bagina TV y'omwavu abeera mukazi buli lwe bigiraagira biti kyova olabazalazalanya naye abagagga laavu yaabwe oluusi eba ntono bwe tukirowooza nti laavu ntono si nti tebalina laavu naye obudde babugabanya mu bingi eyo essaawa emu gy'akuwadde ku laavu akibala nti yekumala gw'oyagala akumalireko essaawa 12 era ng'oyagala okupangula omusajja omugagga akeere ku makya nga yazze waka tugambe nti mukyali mu courtship oba ki bino bye mwesiriwaza era obisanga mu maka g'abavumba omukazi nabadde ngenda n'akwata essaati n'aginyika mazzi mbu tolina gy'olaga akuwuttula kubanga by'olimu eby'ekisiru ne byo gy'omunyumiza emufiiriza bukadde bwa nsimbi gwe nga weefuula alina laavu mbu tolina gy'ogenda kulaga nze togenda kundeka ba engoye n'ozinyika mu mazzi ebyo bisanga mu baavu ebyokunnyika engoye n'okweka engatombo tojja kukola leero nange rumpe leero teri mugagga yagaanako kukola lwakuba birthday ya mukazi we omugagga bw'abanga atuuka okwerabira birthday ye nti ate obubagabaga buno obwaki tebuli mu bantu bagagga buli mu bamufuna mpola bajjukira nnyo ennaku za holiday bajjukira nnyo ennaku ezitali za kukola era zibasanyusa nnyo baabaavu ku mukono omulala balina obudde bungi obwawaka si kyenva okubagamba balina obudde bungi obwawaka kyokka nga ze ensimbi ezirabirira ewaka zibeekubya mpi nkuddiremu waggulu wali agambye si baagazi nnyo babyamizannyo tebatera kugenda ku mikolo abagagga
ebintu ebyebbinu bo babirabanga byakubamalako mirembe si balungi mu kulabirira mu kukuuma mikwano gitabagasa ebiseera ebisinga abakyala baabwe oba abaami baabwe tebaba basanyufu olw'enneeyisa zaabwe kubanga obudde bw'amaka gaabwe babeera na butono ddala kyokka ng'ate balungi nnyo bwe gutuuka mu kulabirira amaka era kyabulabe nnyo omuntu alina endowooza engagga okuwasa omuntu alina endowooza enjavu kyabulabe omuntu alina endowooza engagga okufumbirwa omusajja alina endowooza enjavu omukazi alina endowooza enjavu bw'afumbirwa omusajja alina endowooza engagga bebo bosanga nti nze tombuulira ne bw'obanga byonna obimpa ng'ewaka onzimbidde gali kwoleka buli kimu naye ng'ojja ku mukago ofuluma 12 kyagala ojjeko emu mbw'obeewo ku 3 ne bw'obanga byonna obimpa wadde abaana abaweerera byonna tebiriimu laavu budde nze tampa budde bw'agwa ku mwavu munne mundooza nga muga nti oyo nsanga ng'ayise nfunda n'akaavu kange nga kampa time my friend omukwano omwavu teguwooma omugagga agenda kujja nga yasanyuse nga yakubye eddiru yakawumbi munyumirwe laavu ng'enyuma naye laavu y'abaavu butandika n'okuwulira entuyo nga ziwunya obwavu talina najjajja kujja maanyi omwavu muba mukyali mu mukwano gwammwe ogw'ekyavu ng'eno landiroodi akonkona gwe mukwano gwe mwagala n'atugamba nti baabaavu ku mukono omulala balina obudde bungi obwawaka kyokka nga z'ensimbi ezirabirira awaka zibeekubya mpi abaana b'abaavu basobola okusomera mu masomero amabi endabirira nga mbi nga basula bubi naye omukwano gwe baba nagwo eri bakadde baabwe guba guli ogw'ekimemete obutafaananako abaana b'abagagga kino we kiva kwe kubeera nti wadde nga abaana b'abagagga bafuna buli kimu kye baagala naye bo bakirabanga ekya bulijjo kubanga bakimanyi nti buvunaanyizibwa bw'abakadde baabwe okubatuusaako ebyetaago byabwe mukategedde omwana w'omwavu taata aleeta biskwiti n'akuba engalo era waliwo agendoga nti akatabo kano kakudaala tekakudaala koogera kigagga ate gwe ndowooza yo njavu kano akatabo tekakudaala era buli awulira elementi enkudaaze mu katabo kano tonnatuuka ku levo yaako naye buli awulira amazima mu katabo kano otuusa akaseera okukyusa endowooza yo kankuddiremu wano abaana b'abaavu basobola okusomera mu masomero amabi endabirira nga mbi nga basula bubi naye omukwano gwe baba nagwo eri bakadde baabwe guba guli ogw'ekimemete obutafaananako n'abaana b'abagagga kino we kiva kwe kubeera nti wadde ng'abaana ab'abagagga bafuna buli kimu kye beetaaga naye bo bakirabanga ekya bulijjo kubanga bakimanyi nti buvunaanyizibwa bw'abakadde baabwe okubatuusaako ebyetaago byabwe kati ng'okeera ku makya oleeta kiro z'ennyama 10 ewaka mu maka g'abagagga ng'omwana ajagambiza agenda kuga taata tuleeteddeeko ntula ffe ebinyama byatutamye omwana w'omwavu ogula kiro ya 2 zinaakima ebidomola by'amazzi 10 sipiidi tugenda kulya akanyama mubimbuuze kubanga nze mbimanyi kitaffe namusanje Steven omugenzi yaleetanga kiro 3 oba 4 ewaka awo nga ne wabatuma ku nserere tugenda nga ffe twebuuza taata amazzi ganaamala oba tugakime kati enkya tuwummule nga tulina pulaani nogira taata okimanyi nti nkwagala nnyo kubanga akanyama kakoze eki kaze naye ow'omugagga bya bulijjo kakati bw'otabimuwani anaabimuwa yensi mwe tuwangaalira abaavu balafubana nnyo okusobola okulabirira amaka gaabwe ate nga bakikola mu bulumi obw'ekitalo omuzadde nga mwavu olumu negwe
aluma n'ogwengulu okulaga ab'amaka ge nti ye kamala byonna ng'eggala essajja. Kubanga oli kaabeere mwavu oba mugagga, buli omu alina ekkatala ery'okulabirira ab'omu maka ge. Abantu abawanguzi tebeeguya bintu. Nkikuddiramu. Abantu abawanguzi tebeeguya bintu. Tebakisangamu buzibu kutunda kintu kyonna singa kibanga kikola amagoba. Oli ne bwabanga kimwetaagisa kutunda nnyumba ye mwasula akikola nga tasoose kulowooza gwakubiri. Singa alaba nga kyagenda okukola kye kimuyisaawo ng'enjogera y'ennaku zino bweri. Abawanguzi bakola okusalawo nga beesigama ku kufumiitiriza. Abawanguzi bakola okusalawo nga beesigama ku kufumiitiriza obutafaananako ne bannaabwe abaavu abasalawo nga basinziira kubawulira ku mitima gyabwe. Njagala kusooka kuwulira senga wa mutima gwange. Balina akagambo ako. Senga w'omutima gwo. Senga abawanguzi bakola okusalawo nga beesigama kufumiitiriza obutafaananako ne bannaabwe abaavu abasalawo nga basinziira ku bawulira ku mitima gyabwe. Y'ensonga lwaki okulowooza gwe mulimu ogusinga okusasuza mu nsi yonna. Obadde okimanyi? Okulowooza gwe mulimu ogusinga okusasuza mu nsi yonna. Sikola nnyo. Era abantu abawooza mukole nnyo, muli baavu temwagala kukola, keera ku makya okoleyo si y'ensonga. Okukola okutali mu kufumiitiriza tekulina gye kukutwala. Singa bwe kyali singa abasiiba ku katale emisana n'ekiro ne basulako nga basomba amatooke, singa be bagagga abasinga. Naye si bwe kiri. Owulira ebigambo ebiri mu katabo kano. Simanyi oba bwe mbiwulira bwe mubiwulira. Simanyi oba bwe binkyusa bwe bakyusa. Katumaleyo akagambo kano akagamba nti okwekaliriza n'okwolesebwa. Abantu abalemererwa tebamanyi kutunula nkaliriza era tebaba na kwolesebwa. Tebatunuulira kintu nkaliriza ne bugutuuka ku kwebeezaawo. Tebasooka kulowooza ku kintu nga tebannakiteeka mu nkola. Buli kimu bakikolera mu nkuba ya ntunnunsi. Tebatwala budde kwesiba ku kintu kukakasa nti kivuddemu ebibala. Bava ku kino ne babuukira ekirala ne bamaliriza nga tebalina kyebakungudde. Era osanga abantu bangi bamufuna mpola. Osanga abantu bangi abanafuna abaavu mu mitima gyabwe. Omusanga naga kati batugambye tulunde obumyu. Kati batugambye tukole juice. Kati batugambye tulime moringa. Kati batugambye kulima busaanyi. Babeera bafagafagatana. Osanga amaka g'omwavu nga talina kyataakola. Osanga edduuka ly'omanyira nti obulamu bwo bugenda. Kwe okuba n'edduuka lyo n'otandika okuteekako amenvu ne mukene. Mukyefumiitirize. Tewali dduuka ddene nga liriko amenvu ne mukene. Ne paani. Ne bwe liba nga lyali ddene bw'atandika okubisaako agwa. Simanyi oba ekyo mukimanyi. Tewali dduuka lirimu makulu nga ddene nga liriko mukene, nga liriko paani, litunda amenvu, litunda n'enkejje. N'ebikajjo. Naye naye mukimanyi nti obulamu bwe twogera bwa bulijjo. Muddemu mutunulire mu maduuka g'ewammwe mu byalo. Kasita omulaba ng'atandise okubisaawo asuubula ebikajjo, atandise okuleeta enku n'azisaawo mbwagazi ya bizinesi. Asuubula enku, aleeta amanda, enaava mu dduuka, alina edduuka ate alina wali kusimanya omudaala gwa chapati, alina edduuka ate mu kaseera kakamu alina ali omudaala gw'amatooke. Olwagenda. Kubanga bamugambye ne mukene aliko ssente, bw'oleeta ensawo ogifunamu. Ebiseera ebisinga abantu ababeera n'amaduuka gaabwe bwe bagassaako emidaala gy'ennyaanya ne mukene, obawo omwaka gumu eryali edduuka nga gufuuse omudaala.
ekyo mukijjukire. Baagala bintu bya mangu era bo tebafa ku muwendo ki gwe bagenda kufuna. Ekikulu kwe kukwasa amangu. Ku ludda olulala waliyo abantu nga bo obuwanguzi babutunuulira nkaliriza era nga balina ebirooto ebinene. Teekako okwolesebwa. Bawaayo obudde ne batunuulira nkaliriza kye baluubirira era tebassa mukka okutuusa nga bakituukiriza. Obutassa mukka kye ki? Omuntu ng'anaalemererwa omulabira ku butalemerako mu kusobola okutuuka ku ekyo ky'aba ayagala. Abantu ekikola kino tebaba na nteekateeka nnambulukufu ku ngeri y'okukolamu ebintu era tebaba na bigero biteeketeeke ku ebyo bye bayayaanira mu bulamu. Kino nkiraba nnyo, nkiwulira nnyo. Olinaga nti njagala onfunireyo poloti n'ombuuza toyagala ya ssente nga meka nti gwe nnoonyeza. Oyo mmanyirawo era ebiseera ebisinga mbaga nti kale sibaddira. Oyina okuba ng'omanyi ozitowa ki? Oyina okuba ng'omanyi oluubirira ki? Olina okuba ng'omanyi okolerera ki? Kyolafubanira kye ki? Bw'olema okumanya kyolafubanira tolituuka ku kyolafubanira. Saagala otambule mu wawa. Obutalemera ku nsonga kuno kubaviirako okuva ku mulamwa ne bafundikira nga tebamanyi kyakukola kusobola kukyusa bulamu bwabwe. Era abantu abalemererwa basanga nnyo nga bagamba siina bizinesi gye sikoze. Mukimanyi ekyo? Ogamba kusuubula matooke nagasuubulako naye muganda wange nti atandika mukene nti mukene namusuubulako. Tandikawo edduuka lya Teiru ate gambire navaamu. Genda ovuge bodaboda nagivuganga. Yavanga ku dduuka n'aligala n'atwala omusaabaze n'amaliriza nga gamba nti edduuka terifuna kubanga yaligadde. Batattalikwa afambagatanya wano tabaako kyamaliriza. Eno azimba toyi, eno azimba kiyungu, eno zimba toyi, eno zimba nnyumba. Bimaliriza tebikwataganye ng'olina ky'ogenda okumenya oba byonna okufiira awo. Baako ky'osooka nakyo okiggusa okwata ekirala. Naye obuzibu obwo akantu akatono kati ke balowooza ku kintu kasobolera ddala okubaviirako okuva ku mulamwa ogwandibatuusiza ku buwanguzi. So nga bannaabwe abettanira obuwanguzi tebakoma ku kyakulemerako kyokka wabula bakola butaweera okulaba nga bye balowooza ebiyinza okubayamba okutuuka ku buwanguzi tebabivaako. Omuwanguzi akeera ku makya n'agamba nti ssente zange ngenda zijja mu kino ne bamugamba teziriimu n'alemerako. Kyova olaba Abaganda bagamba nti addiŋŋana amawolu yagajja omukkuto. Tewali mulimo gutaliimu ssente singa oguwa obudde n'ogumanya. Bwe guba nga omulimu ogwo gwe guli mu koolingiyo gubaamu ssente. Buli mulimu gulimu ssente singa ogutegeera, singa oguwa obudde, singa ogufaako. Naye togenda kugamba nti omulimu tegulimu ssente nga togufaako wagusuulira baana. Tosobola gamba nti omulimu tegulimu ssente, tosobola gamba nti ekyo tekirimu ssente nga bwe wagenda buli z'ofuna oziweereza baana kusoma. Onaazijjawa? Buli kintu kyetaaga okusooka okuteekateeka, okufumiitiriza, okumanya nti kakati nzizaako kino oba kino. Baganda bange, obudde budduse. Munzikirize, ku Sande gya tujja tandikire wagamba nti ekikula ky'omuntu kikwataganira wa ku kitabo kye tusoma eky'obuwanguzi n'okulemererwa nga weesigama ku mazima n'okufumiitiriza. Ekitabo kino ojja kisanga mu bookshops ez'enjawulo okwetoola Kampala. Genda ku petrol station eza Shell. Genda ku petrol station eza Shell ojja kusanga ekitabo kino eky'obuwanguzi n'okulemererwa nga weesigama ku mazima n'okufumiitiriza. Ate osobola n'okisanga ku bizimbe bya Ham Towers oba Harlan Towers ojja kuba ng'okisangawo, ne ku supermarkets eza Queens ojja kuba ng'okisangawo. Bangi bagamba nti nsobola kijjawa, ndowooza mbawadde endagiriro entuufu. Nyina ebintu bye ntunuulira, bye neefumiitiriza, bye ndowooza, nendaba nga buli muntu asobola okutuuka ku kyayaayaanira. Lwakuba ebiseera ebisinga okuyaayaana kw'abantu abamu
kubeera kwa bbugumu. Agamba ngenda Kampala bugenda okukyangagana naye neekubye. Okuyaayana kw'abamu kubeera kwa bbugumu. Okuyaayana kw'abamu kubeera kwa muliro ogw'essanja. Bw'ogulaba nga gububuuka olowooza gugenda kusaanyaawo nsi yonna, olumaliriza ne guzikira. Muleme kubeera ng'abo bwe muba nga mwagala okutuuka ku buwanguzi. Nze Ssentongo Frederick Lugonvu, ekiro ekirungi.